Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Ebyaddala kale katugendeko mu ndobeso yaffe. Dakika 19 zizakayita ku ssaawa emu. Allo. Sebo. Allo. Wa Sebo. Jebaleko. Kale Sebo, naye jebale Sebo. Nze bampita mukunja wano mu program sisimuka. Wangambye kukubireko. Babe mukunja mbadde nsaba nyambe. Kuba nina mukazi wange sitegeera bulungi. Ekisooka mbadde naye ebbanga tayagala kunzaalira. Mbadde naye ebbanga tayagala kunzaalira yeebuzaabuza ate baŋŋamba alinayo omusajja ow'ebweru. Nti gwayagala ozaalira ebintu ne bibeerawo nga bimboza omutwe. Ekirala mukwano gw'omupa gundi mukwano gwa Pamela yajja n'aŋŋamba esimanya alinayo omwana byonna sibimanyi badde nsaba kumundobesezaawo. Nti kiki kati kikyagala okumanya omusajja ow'ebweru oba alina omwana kiki wangi netuwakayo mukulu efudde. Wangi? Allo. Ompulira? Okuwulira. Obadde oyagala kumanya ki? Yamanyi oba omusajja gyali oyo ow'ebweru gw'alinzaazaalire oba nze lwaki tanzaalira storage. Ekirala njala mmanya ddala kituufu omukazi ono yali yazaalako oba. Omukyala yani? Abuza n'ebintu ndaba alinga yazaalako. Omukyala yani? Ye Pamela Sebo. Kale, berako kusimu tovaako. Kale Sebo. FM kitabuli ky'omuziki ekisinga. Aha, bannange. Ono. Tugezeeko munnange tomanya. Ekikazizo ziri abiri. Budde budduse bannange. Olwali lwakumeka lwa mukaaga. Lwakuna. Mbadde manyi lwa mukaaga. Okola ku lwomukaaga. Kumakya. Ekiro kumakya. Hello. Pamela. Wani. Jebale. Kale nawe jebale. Kakati Pamela oli free tusobola okwogeramu? Kuchoba. Pamela nze ndi musawo. Omuganda ate nga ne mu kizungu mbeerayo. Ojja kunsonyiwa nasooka mu Kiganda ne mala ate ne qualifyinga ne mu kizungu nkube empiso ate n'amayembe empita. Yogera ensonga ekkubiza essimu towetoloola nkuyambe ntya? Nze ndiwo kuyamba. Otya? Nkuyamba mu bizibu ebimu tulabe nga tukwasaganya kubanga nange ndi muzadde. Kati okunyamaze nazeko ne kugamba nti neetaaga obuyambi. No. Kakati waliwo omuntu era yampitiddemu nkuyambe olw'ebintu ebirungi byenkoledde abantu era n'obugagga mwembujje amamotoka amataka amayumba bajja banneebaza. Biyamba gwe tombuulira amamotoka go n'amayumba ekongo kwebyo kwendya. Ati kyenkugamba mbadde njagala nkuyambeko ofune omwana. Ogambye ki? Obuuse ku mwana. Mubuuse bwe simubuusa ni mwana wa nnyoko bwe sibuusabuusa kikwatirako waloso kisango atonkoya nawe tomalira budde. So kakati bannange munsabire busabizi mugambwe. Naddamu gikwana. Musajja watuno naawe olayika ebyokola olina bitono. Pamela.
yogera. Pamela nze nkubulire ngenda kuyamba kino sikikola lwakuba nti oba kiki nkikola lwakuba nti nange ndi muzadde abantu abayise mu mbeera gy'oyiseemu bangi kati mbadde nsaba oba ojje ku ddwaliro oba ondagirire wooli nsobole okuyamba. Sagala kumanya wabijjewo na sagala kumanya buzaddewo kuba sigwa nzala nina abanzaala oba okitegeera. Gwe nkabera mukakamu bangi era batandikanga gwe nga bayomba naye bamaliriza bansiimye ndi musajja mulungi ate nkoledde abantu bangi ab'obuvunaanyizibwa baminisita baMP baani kati ba MP baminisita nze binkwatirako kiba kitonna ensonyiwa byensonyiwa ebyange ebizibu byange birekese bondeka leko nete nanku ku mutima nzijukiza kyempiseemu ebbanga lino lyonna okulotuuka wano nga siina mwana oleka tekinuma tukaaba kati bakisikaabo manyi kyempitamu ngwe eterize kinnemerera nkugambye ndi muganda omusawo muganda n'omubuzi nja kukuyamba kati ekikukaabya kiki kino kyobatekako nakisobola musajja gwe bwe mutwogeza ebyama byaffe nemufunikira nga temutuyambye gwosobola okwebaka ne muwalawo osobola okwebaka ne kitaawo anti sinategeera kati ate ebyo bijjiramuwa tesobola kuzaala kubanga kitange yansiba yaŋŋamba okuzaba ku mwana nga maze kwebaka naye ate nga siri ebaka naye kuba sobola kwebaka na kitange wakiri okufa nga ndi mugumba. Tokaaba mbulira wonyambira ngenda kuyamba tokaaba kyanga kitange yansiba nina kwebaka naye nsobola okwebaka ne kitange wakiri kanfa obugumba naye nga sebase na kitange sisobola omusajja oyo nali manya asanga kumbe yali serious kati kitaawo sobola kwebaka na kitange wakiri nja kufa obugumba kitaawo akuzaalira ddala taata nzaala ngamba nebake naye watali ekyo siri kwomba kumpeke ya mwana Leka. Kati bwona akaba nange nkwasa ennaku. Leka. Kakati taata wo yaliwa. Taata wo yaliwa. Omusajja musajja oyo. Taata wo tomweta kisiraani yasiraanye obulamu bwange kisiraani ekyo kibi nnyo kubita FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga ndabe sobwete bwetambudde olabika esimu gimukubidde mu kaseera kazibu ate kati agolidde biggwa mu bitoto nze mpulidde enkawa gyakabamu nga ndaba nti ali mu kusavinga two masters ate gwayogera naawe amonti goyina ekizibu nange bwe ndabanga bingi ku makya mukunja ne amoti omubalanguzi endobe seeno mukama katonda ebinene biri mu nsi naye tusabirigane taata asonyiwe busonyi naye simanyi nti anaasonyiwa aswaleko Bannange bataata abalina omuze omubi abalina amaddu ne mudda kwawalaba bataata mmwe musaana kulaayibwa ne mubanga nammwe nga temukyazaalirako ddala nga muli nnume endaawo omwana yamazima mukama amugumu nga bazadde bo bakozesa bikiire banange ng'amazima nange ntwakyensuseeko oba etuweereza nze bamatayimala naffe kyatususeeko dda enze birungi ebiwambe n'emukunja yambi omwana muwala ali mu nnaku y'amaanyi omusajja nayenza ategedde nti omukyala alina kizibuzibu sigadde birungi ebiwambe mukunja kale baami Pamela alina enaku temumwogeza bingi alina obulumi ku mutima mwebale kuweereza kigenda omugananda ime omwana w'entongamu abasimusimusiza mutima naye balituweereza amenya n'eddoboozi nayiga Joeli ya muwala w'omugenzi Mustafa Kamoga eri Kayunga Mugirire naye kakati nze nsaba busabi taata atuyambe asumulule omuwala akwate ku bagende yotando eri taata amugambe byeyagala okukola sisobola bikola naye nsumulula nsobola okukwata ku mwana taata atuyambe asumulule muwala we ndabanga taata amaliridde obutayamba mwami mukunja wangi webale kutuzuulira bintu
nkugambye ndobeso nange nkwasizze ennaku naye kasita omulenzi akitegedde naye ensi erimu ebintu ebinene bingi bakama ba erimu ebyeneena weebala omukama okutuweera omukisa otuzuulidde nkugambye enku wangi owayituweerera mukwano kale ono oyogera ne mutansaba ebbombo naye olaba ozudde ekituufu nkugambye mukazi abadde yeeganyaganya naye olaba omutadde ku layini nkugambye kati omusajja ategedde kyabadde anoonya akitegedde banange ebyennaku tebiggwayo bataata tandise wetwekumakuma kubanga okugenda okugamba omwana w'ekigambo ekyo ku bakyala abayalanga ebijjanjaalo kyabuswavu nnyo bataata tuswadde nnyo bataata mmwe balulira ku munyana oganza omwana sina magezi gebeeza muwa n'ebigambo nina bitono n'alowo gayita ebikunda